ngatu chali ku lifestyle mwebale tugoberera embuga gano agageni tugenda okwogerako gava mbuga wetwogera ku mbuga twatogera ku mbuga ebuganda wano emengo mujukira story gye twakola ko recent ya mwala wa Kabaka ye Victoria Nkizi yes ye first born wa Kabaka nduza nga bekwanaganye n'oli omuvubuka Gareth Onyango Gareth Onyango ava Tororo ono road mutegeso wabivulu aina pate jakola ku Kayeni abamanyi Kayeni mumanyi wa ku Kayeni bibara le Kayeni elyo so Nkizi gye besanga ne Gareth Onyango nga sina bagenane Victoria Rose Constructions ku 0788 87 95 genda yo ku Rose Constructions ziba kuyamba ku renovating renju bitu bere clear ne diamond loan che cheri kawa kago matuga oitam no bere kakati bale chali kusonga za Victoria Nkizi Nkizi no nebe kuwana nebe sima miaka ange 2 milama nga be kuwana ane Gareth Onyango Gareth Onyango alamaze kwa kwa no mwalo ni kitabacho nasalawo naga wai kambuke ne mwala wa Kabaka era of recent last year bali ku birthday party birthdays nazibetekera e Thailand echavamu Gareth Onyango ono msajjo okuva Tororo na proposing la Nkizi ekintu kino kya cheunyisa abantu kale ne kibawa waza matu ndiyo msajja omudiope okuva eri waggulu ayingiridde obwakabaka bwa Buganda abamu tebakisiima okulaba nga omusajja atali Muganda awasiza omuwala w'embuga oba ayingejize naye kyaba wa go ahead ye muwala wa ye Kabaka yenyini Ronald Mwenda Mutebi Ssaabasajja okuvaayo na responding positively nalaga nti ye mwetegefu okukkiriza muwala we okugenda n'omusajja omudiope Onyango Gareth so echo ne kiwa Gareth Greenlight nabanga kati agana gane maguru nyondo wabakiriza ate gwani so ndozo lokwagala okukola echo interventions ezo intermarriages nokongera kuma obugano kugazi ya roots zo Buganda ne mirandira jo Buganda jukira byali mu Buganda bamuita musajja wa Kabaka oba mchara wa Kabaka you know Buganda kunganyiza abantu banji so chandira ze kifanani zo chechibi singa Kabaka ya chiremesa na ye olukwa balengereza wala yakiriza na kitaka satu kiriza bibali ba mugambye ya mugambo mchalo ino muwasa abantu banji bade besunga embaga dilo gendo belawo ya Gareth Onyango ni first born wa Kabaka Nkizi Victoria bane bamaze okufumbire ganwa abada ajirinda public ogiro woma bifani byemula ho nga besa live tinga bekuba bukisikizi bibimu kufani bidaga embaga eno yabade yankukutu nyo teyafulumye mbantu omdaizo okubuza lwaki embaga ya Gareth Onyango ne Victoria Nkizi terabise mu public yabade yangu kutunyo nyonyo byafulume fulume fine bisa sana ngabali mukwe komba mimwana kwenu na mimwa so omutaso kuweze so kwenu oze angeti wa mnango sanga anyway sija kuteka bino bya Buganda bade ngenda kuwe ensonga wano olu za kasente kaganye na yo Buganda wina sente era usote ko mukologo na anyway bale ka indoza za bizina cheza abawereza nibaga kabakolo mukolo guli private then oluvanyuma maybe osanga tunalinda mulai mukolo gya Buganda gye mitono tono tichita kulabika twaitwa kava ndozo gusembyo gwade mukolo gwa Prince Wasajja gwe yabasiza ko lyo mwana omuwala then ndoza kati abadde zemu chikwasaganya yono Nkizi bebo asira banyo mikolo gibere mu Buganda so omukolo guli mu Buganda ndoza twa abantu bani gwesunze nnyo nokula first born osanga bwe banetereza baada ni wakolo mkolo gaga.